Libadde essanyu jjerere n'antamegwa w'okuzimbya emifumbi Ivan Byekwaso bw'abadde akwasibwa ekirabo ky'obuzannyo bw'omwezi ogwa Septemba kye yawangula gye buvuddeko. Ekirabo kino n'ensimbi enkalu bimukwasibwa komishona w'ebyemizannyo mu kitongole ky'ebyenjigiriza Omala Peter eyeebazizza Yusufa olw'omulimu ettendo gw'ekola okutumbula ebyemizannyo. Peter wano w'ategeereza nga gavumenti nayo bw'eri mu nteekateeka z'okulaba ng'esiima bannabyamizannyo. Asabye kampuni ezitali zimu okweyambisa abazannyi nga Byekwaso okuyitimusa ebintu ne bizinensi zaabwe nga bwe guli mu mawanga agaakula. Bw'abadde ayogerera bannamawulire, Byekwaso yali omusambi w'omupiira abategeezezza ng'ebintu ebitabadde byangu gy'ali wabula omutonzi yamusobosezza okutuuka w'ali. So I was remembering that and tears were coming down because these people, they are very quick. They have sponsors from the shoe up to the shirt. It's not easy to compete with them. But I want to thank God that finally I made it. Annyonnyodde ebimu ku bizibu ebyamujja ku mupiira by'agamba bye mbi yasanga mu muzannyo gw'emifumbi ng'atandika kuba yabulwako n'ensimbi ezeetaba mu mpaka. I wish I would have started it like on 12 years. I see, man, I would have been a bad news right now. So that is a part of my dream, to have the fitness health center, which is going to promote more upcoming sportsmen. Wabula alina essuubi ery'okwongera okuwangula Uganda emidaali emirala bw'anaaba atanannyuka muzannyo guno. Wano w'asabidde Yusuf okutunuulira eky'okusiima amuzannyise kinnoomu kuba bayita mu bizibu bingi okutuuka ku buwanguzi. Omwaka oguwedde Yusuf yagaana okulonda omuzannyo w'omwaka mu muzannyo gw'emifumbi olw'entegeka embi yaliwo mu kibiina ekiguddukanya.